Kebera Ugandan lifestyle. Amanya segawa murishi. Mwebale kulaba, yonayona josinzira. Okora chamanyi nyo. Nono, orebigena maso mugwanga nebili wo. Nono, sometimes tuwela unetugamba, abantu baneno, bayi nzo kuwa bayi nechitu chibata naba kunotisinga. Chibata naba kwetegereza na kwekanya. Feka tusalewo tulisachinge, tuchibale etili, mochitegere. Namo moroze, oba dala dala, chituogirako, chibela, chitufu, oba chadala. Nono, obulambwensi sofanga yibutambula, butambula na kwefaako. Ate eva nchogera, ebitonde ebichala, biebibezao obulambwensi. Men, okolera chi, okolera mukazi wo, yes. Women, mukolera chi, mukolera bana bamwe, naba ina basajja bakyabagala, namwe mubakolera. But right now, majority ya basajja bonna abategeera, bakolera bachala baabwe. Nono, kati nawe njagala obere ku list yeno wadde tomanyikiddwa wadde oli joli osobole okumaintaininga omubiri go osobole okumaintaininga figayo kubanga ekikulu kya byonna omusajja nga tannakwagala nga tannabeera nawe kyasooka okutunuulira olina empisa tasooka tunya mpisa sorry wabula kyasooka okutunuulira omubiri go gwakula gutya ofaanana otya you know some people bagamba nti age is just a number. Kasofu na omuntu goyagala nga mugenda maso bebe abazungu ndi bakola physical zina buli kimu nakola kino nakola kino nakola kino nakola kili kati nno ku mulundi guneno kituuse wano Uganda ne wano Uganda tulina wa abaana oba abakyala nga mutuufu beeyisiza ddala nga abazungu nga ne waba akuliridde myaka mwattu asigala nga wali anyirira n'okusinga ow'emyaka aga abiri funa bulungi nnyo ze nsobola kuba nga ndi waneno naye nga ndi elefe nnyo ku myaka gye nnina nga nsinga n'omwana yakakona emyaka abiri kitegeera kiva ku ki kasita obeera nga weefaako nga weerabirira so abakyala kati njagala mbalete list y'abana abantu nga mbutuufu bana abakyala bwebatunuulira bazadde oli n'azaala omwana omubabiri basatu bana bataano naye nga tagooka tavaako ng'ataakulaga akyaliwo n'okuzaala nga akyazaala list eriko abakyala abawerera ddala ndowooza ngenda kuwa abakyala bataano nga mbutuufu baazaala naye nga emibiri gyabwe gikyali wamu ate nga bakyali so attractive nga n'ow'emyaka abiri asobola omugambako kale kalisi kaneeno njagala mufunemu ekyokuyiga mumanye nti n'obulungi kwefaako ate n'omuntu akaddiwa birowoozo stress naye kasaweewa obudde n'ogamba kankeere leero ngire kaddayo ate ne kino ojja kufaanana nga bana abakyala nonno omukyala gwe njosookerako amanyikiddwa nga Zuena Kirema ononno mwana oba mukyala sorry munansonyiwa timugagamera okumuyita omwana mukyala musoga weyo omulabira ddala alimu olukyotala kyotala bw'omutunuulira bw'oti mu kikula kye n'enfaanana naye mu butuufu akasusu kalinga kabebi kalinga kabebi w'okalabira ddala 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 naye ng'ekyawunyisa yakazaala abaana bataano Hendrick Sali si uwe okiwulira naye bano bathiyeri oba tiyeri n'abalala babe 5 kids naye w'omutunulira mu butuufu afaananira ddala bulungi nnyo kati wetulira n'oluyimba lwa make a wish waabanga si Zuena mukyala ky'omulago yalikozeseza musinga obulungi naye nga weewunye mukyala mukulu yakavaamu abaana aba bataano abazadde naye akyaliwo bw'otunulira omukyala omulala onono nga ye babi Kyagulanyi Babi Kyagulanyi ngonono ye mukyala wa president wa NUP amanyikiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu mwattu onawereza ddala abaana bana bw'otunuulira Kampala Solomon obuwanvu bwe n'ekikula kye kyewunyisa okuba nti ono omukyala yamuzaala kubanga bw'omutunuulira obalabira ddala nga mu butuufu akyali muto ate nga talina gy'alaga ate ng'akyaliwo ne waanaakonaaga
ajja sigala ng'afaanana bulungi nnyo. So kati awo we tuva kwoyo tulina omulala gwe twandiyise Danera Atim. Oli mukyala wa Bobi Wine alina emyaka egisoba mu 36. But Atim mwattu bw'omutunuulira naye ali myaka awo 36 gena mu 37. Bw'agamba. Okitegeera. Kitegeeza waba asukkawo naye era credit still esigala egenda gy'ali. Okuba nti nno yakazaala abaana bataano. 5 children. Naye nga mbutuufu omutunuulira. Ye mukyotalo oli owaddala. Saawa eno abawangalira mu ggwanga eri Amerika gye bagenda n'abaana baawe abadde akyali mulwadde lwadde naye lwakuba bamusiibu dembere ejja kubeera nnungi nnyo. Naye mwattu bw'omutunuulira muto mutono alabika bulungi nnyo. Omuntu ajja kubeera yagambe era obukazi obutono tebukula. Bano bawanvu obutagejja be bakyagala n'obutayika mbuto be bakyagala. N'agamba nti aka neekoleko kifuna bulungi nnyo. So kati mwattu omukyalo oyo bw'omutunya bw'oti n'omwetegereza mutuufu mutono akyali muto ku baana bataano. Kati kankuteremu omunene omu Zali mukyala munene muwanvu singa abadde musajja twali gavumenti wa kiwago naye talina gy'alaga. Zali asoba mu myaka 43 plus omukyalo oyo. Naye akavaamu abaana bataano naye akulaga akyaliwo omubiri gukyaliwo. Semwanga yamuzalira abaana basatu. Dama namuzalira abaana babiri baana bataano akyaliwo. Zali bw'omuteeka n'omukyala w'emyaka 3 ogamba Zali ye muto. Newankubadde nti Justin ye wa kitiibwa n'afaanana obulungi mu society nawe ba respect mu society naye yongera okulamu. Naye singa alinga abaana basire queen ababeezaawo for example Bad Black bw'omubala nti alina emyaka oba 3 mugumu oba 3 mu 2 n'okwata Zali n'ogamba nti baabo mbataddewo ojja kubuuza mutuufu muno balabika balungu balabika balugana naye ono ayingira emyaka 4 ojja bulungi nnyo naye akyaliwo ate nga munene kifuna bulungi nnyo. Kitegeeza nti wadde akaseera tukateekamu naye munnange n'okwerabirira kintu kikulu nnyo kuba ne Stella Nyanzi akayina naye era akula n'emyaka gye. Kati wano njja kuzzaako oba njja kusembyayo omukyala amanyikiddwa nga Lucky Mbabazi. Lucky Mbabazi emyaka 39 years. Mutuufu omutunuulira ojja kugamba Patrick Kanyomozi mutuufu omukyala omukuumye bulungi nnyo. Kyewuunyisa omukyala alina abaana bana 4 children. Naye nga mbutuufu bw'omutunuulira olabira ddala akyaliwo. Kati Epas be yali yeepikira. Yali yapikira omukazi omukulu naye nga yalaba amusobola era nga alaba awera. Omanyi kati omuntu kasita abeerawo ng'asinga lwasa ku sayizi abeerayo n'agamba oyo musobola olaba gundi oyo bamwagalako sente. So byebyo list ogitegedde bulungi nnyo. Kati kano akalowoozo njakawa erimu abakyala. Omukyala buli w'olibeera n'omusajja nga tomwagala gwe kanya kukuuma figa. Kuma figa entumbwe ebereko kabina kabereko omubiri gubereko nabo bayabadde olugwenga lwa rayisi nenga wefaako n'oba olidde omumonde gumu oba muwogo nga wefaako jojjosanga omuntu ajja okkulaba. Leka omuntu aleme kkulaba ng'olina emyaka 2 naye nga akulaba nga wa 3 n'oba oguza akazigo ka 10 oba 15 gweketeekeko kesiige olabike bulungi tekikujjaako kukeera ku makya kuddukaddukamu gwe ng'omukyala obeere fit. Buli wobeera fit mutuufu n'ofuna omwami buli kimu kitambula bulungi nnyo. So okwefaako si bungi bwa ssente waliwo ne physicals eziri nakyo omukyala z'osobola okukola n'osigala ng'okyali muto. Myaka 3 amagumba gakumeketa kakakakakaka. Kati ekyo kijeewo waliwo eddagala ly'osobola okunywa n'ogandi kati kantabule ku bino eno kanesige ku kedo kanesige ku kino eno nsobole okudda obuto. Kati awo ekyo mukitunuulire nnyo
obulungi kwefaako nze sigawa mulishi.